kwenti kutaka ili atata wange kwenkuli de kwenazari wa tuagala leto mpaka fuku ya guli letaka agamba ya ligula nari chusa nubi chusa ama nye batugamba tabebi jambi ya abama inja abachinga vona ye kudero kulundo mwai buloda ya tugamba bugambi mwerwane ko sisobula kuja mwerwane ko olu nakule gulo tuakula zembozi ya Muzeeyi Bunkeddeko Godfrey miaka nsanfu mwebili emengo kakeka omukaga omukampala anatoli chidangwa Joseph gwe menyele nyumba na mukasukile bintu biwa bwero chikomera cha university ya Mutesa wanwe emengo kakeka agamba nti oluvanyuma la Delta TV okulaga mauliligano nakule gulo mchechikese zoro alero abantu batategele kisebulunje bamulumbye ni batandika okusikasika matundubale wamune bifira mwasula mungerio kumote satisa jani basikasike bitundubale byaffe tumanyi basoboyo anatoli kirangwa ya vijana abisikasika ngabo ya gambo tutusako bulabi Muzeeyi Bunkeddeko wakati mukuchio kwa manye atugambye nti walu abazini ne batandika okusikasika matundubale ne bivera mwe basula kalenga tamanchi gendirwa cha bantu bano kubanga labika ya jana ale ita bantu baba je basikasike tundubale ya fe basikasika ngatugamba mba akola mu ofisi ya president twagala president atubuli omusajja obaje akola anatoli kirangwa omusajja no office je tutuuka batugamba calls from above atena ebu wajjo tukona tugamba kolya mu office ya president sawo mukama wange president tukwega yili dotase ko musajja Joseph Kirangwa kubanga tugamba akolera mu office yo banonga bakutte ebipande okuli obaka obulago obutali mativu eri omugaga Kirangwa ne Anderson Bulola alasisi welubaga bagamye nti obulambu bwe buli matige sawa yonna tebamanchidirira zino tusula bwero tufuna obuzibu bunene nnyo enkuba etukuba embeera gye tulimu okutuuka ekiro nga tusula waneero naye nga emmotoka we ziyisiŋŋanya bulamu bwaffe buli ku lusulo kubanga emmotoka esobola okuva eri newaba nejja neetutomera era tusula na nkeke kubanga tusula bweru That's why you don't want to bring camera. Yes. Because you're doing something hidden. Which is illegal. Bagala omugaga Kirangwa aleete obukakafu obulaga nti ettaka lya kaanira lirye wamuno yamuyambako okukola transfer. Tulaga obutali bumativu nga tusaba buli muntu yenna gwe kikwatako gy'ali ayimukiremu. Tata President, Mama Nabanja. Badde nsaba ssebo President, mukama wange, otuwe obuyambi, nyambi bwe mbadde nsaba, otukeko w'ensula w'ensula. Wa reserve force warrant officer. Kitegeeza ina ofiisi emuvunaanyizibwako. Ofiisi eyo. Obanga warrant officer kitegeeza aba directory nga reportinga eri UPDF. Batubulidde nti omugaga Kirangwa yabategeezanga bw'akolera mu maka g'omukulembeze eggwanga era nti ebiragiro byonna kwatambulira biva waggulu oba order from above nga kati baagala kutegeezebwa oba ofiisi y'omukulembeze eggwanga evaamu abantu abatuntuza abawejjere. Twagala kumanya mukama wange president oba mu ofiisi y'eggwanga eriwo okutulugunya abantu bamala kominambe kubanga n'otuuka mu ofiisi nga calls from above kakati ffe bannaayo ffe tuli baki ffe tetuli bannayuganda kintu kidogo erese nnyo obuzibu nkyogerera ddala wabansi wabansi kintu kidogo erese obuzibu abasinza ssente be bafaako ffe abatalina ssente abatuufu ate nga ffe tuli ku mazima amatuufu tebatufaako bagambye nti ensonga zino zaatuukako ne mu kkooti ya Mwanga Twemengo gibuvuddeko wabula mu kkooti eyo ensimbi ze zaayogeranga nakitende omulamuzi nakitende calls from above baakubye essimu baatugambye wano Muveeyo kati netulemererwa okulaba nti tunoonya we tuddukira tutegeezeddwako nti era omugaga yabasuubizza okubayisaamu ekimotoka kisino traka naye nga bazibe kubira enduulu omubaka wa pulezidenti e Lubaga Anderson Bulola wabula nga yeebadala bwebadaze ate era teri ayinza mmukwatako ate ne ofiisi enaaza tugenda batugamba calls from above tetusobola bayamba tukitegedde nti baatuukako ne wa brigade ya Lukyamuze mu ofiisi y'akakiiko k'ebyettaka ka State House wabula na guno gwaka ssentebe w'ekyalo kino Matovu Maka agambye nti omutuuze we Bunkeddeko yeetaaga obuyambi obw'amangu mpanjagira eri yenna gwe kikwatako avunaanyizibwa eri ba UPDF officers ono akoodi RCC we Lubaga Anderson Bulola nti asaanye okutambulira ku bigambo bya Kabaka eby'obutabongoota ave mu kubongootera mu nsonga za Muzeeyi Bunkeddeko n'olwekyo RCC atwala badiso era yatwala
naba reserve forces ne mbadde nsaba mukulu aveeyo abeeko kyayamba omukulu ono tukwatire wa muntu yambe Muzeeyi Bunkeddeko kubenseeno teriiko nnyiniyo.